kola linnya lyange Madam Kesi. Tunulira omusajja nze erinnya lyange nze Madam Kesi Kampala Uganda. Obuyonjo bw'ekitundu Kamwokya bukyali wansi nnyo. Ekisinga abakulembeze bennyini babuteeka wansi. Tumulonda leero n'amala myaka 4 n'atwerabira. Ate ng'obuyonjo eri bwera nga bukyali wansi. Toyize tulina nkyafu oza muzirabye boyi. Kitegeera so tubasaba boyi abakulembeze abajja mujje nga mulina obuyonjo nga mulina buli kimu. Kitegedde nabakasuka ki? Ensonga eba y'abakulembeze n'abalandi roodi. Sobola genda bali ne bakupangisa ennyumba 10,000 naye nga tolina kigo nga tolina ttooyi. Okitegeera kale ensonga eba y'abalandi roodi n'abakulembeze yeyo nyine ya ttooyi okumuwa ssente ng'omugambi mpangisa myezi 3 n'omwami 3 nga takulaze ttooyi nga naye nga akusonga musonyi ttooyi yiyo wali ng'olina kweyiza mweyo ttooyi tobagezeko mu ttooyi twakulaze mu buveera nakusuula eri nga bw'okimanyi. Kyetwogerako okusinza na wano tulina obukyafu kasasiro ajja kiro tusasula Land Road naye nga embeera tebali tuyambanga bwe tusasula ng'abantu tuli bubi tulabanga buli bubi era bakansalazi ne bachairman mukoze bulungi okujja tulabe nti batereza mbeera yaffe kikyokka kyekituli nakyo naye bajja kunoonya akalulu bajja kuyitawo naye saawa zino teri ayitawo nga tuli mu mbeera embi kyekyo ebyo byange amanya mpitwa mu Asad chairman wabagisu zibu bwa kasasiro emyala abantu basula kasasiro mu myala enkuba bwetonya basulamu ate enkuba ajja kati bali ku assumption de kubegena kuba yamanyi ne bujjo obukuba nga butono kasasiro nakwatira mu myala ebirala toyi ebimotoka tebina makubo kwa kutuka mu toyi kutuka ku bantu ku mayumba g'abantu so abantu bekanga toyi bazimaliriza era mu mwala naye singa kesisi tukolereyo kapwe kale ne wejja ne kale kangambe ne batusabe ekitundu ku biru ne mutaasa abantu naye nga kasasiro ne toilet kye kisinga okutunyigiriza akaseera kano toyi ani ka toyi zijjula nga abantu emmotoka tezina access weswa kutuukira kwa kutoyiza abantu tewali makubo era nga wobiraba amakubo tewali kale emmotoka ekoma wano egenda kujjako abantu bokka abeeri tebaligenda kutaasibwa so balina kulinda nkuba netonya ne balyoka balingijeje bakwamu ebituli then ne basumulula ebituli ebyo amazzi then kazambye nana alyoka agendera mu mwali egyo bebo buzibu kyebe alikirira kituufu kyo kitulalikiriza kinzo tulwaza obulwadde obutali bulungi kesi seso tuyamba ne motoka zaye ezitwala oba ezakabuyonjo emotoka ezitwala kazambi kanga motoka oba mtwalo 7 ne kugamba ojja kumpa emitwalo emeka oba toba half ne batugondezaamu kati ekyo okufuna amakubo ekyo mpoze nga balina empiira empanvu naye amakubo go tetuyina era abantu abali omunda toyi zaabwe zonna ziba zijjudde kituufu nnyo sebo kituufu nnyo abantu beyambira mu buveera kubanga toyi zaabwe ziba zijjudde balandiro tebajja mu toyi katoyi we ziba zijjudde omupangisa naye aba atya obukyafu agenda wano okusaidi neyambira mu kaveera n'asuula mu mwala naye kumaba ti anti ye akanyuka yiye ye wafunire wali space ye asobola okusuulayo kyonna ekyaba yagadde bulabe obuliwo obuli mu kintu ekyo nti amazzi ago gajja makyafu ate tulina abaana abato size eno be basinga obungi mu community bamyaka 6-8 ate nga bazanyira mu myalo egyo cause bo bagizanyiramu bo tebamanyi bulabe ki bulimu ne bo bagizanyiramu amanyi nze Mukasa Moses
tugenda okumenya olwaleero tunsanze n'omwana abadde aguddemu ne tumujja mu bujja kati embeera eyo kiva ku batuuze bennyini ba landlords kubanga beesoola abantu basasula ssente naye ba landlords bakolagwa kujja ssente mu mayumba ne bataddiza abantu kituufu kye bakola ki kye balina kufuna so omulabya awasinga wonna kasasiro nenanga mumulaba tujje mu community muno ajudde gundi kazambi w'abantu kati tetweseza project eno sponsoring Aliguma Foundation ne USAID ne South University tusomese abantu bo mu Kifumbira obuyonjo kiche bugasa okulanyisa kasasiro kubanga mwalabye kyagudde ekiteezi kasasiro ndio tomuteeka kati genda kusomesa abantu plastiki omutegeka ate yekka then kasasiro avunda omutegeka ate yekka kasasiro avunda oyo tugenda mukola manure alo project twategeseemu y'abavubuka wane mabega then plastics nazo tujja kujanga tujje ku bantu ku mulyango gwabwe tumale omupakinga bulungi tumutwale ku makolero kubanga obuzibu bwonna obwa kasasiro mu Kampala businga kuva mu bitundu byaki byenzigotta kuba okubanga abantu beyamba mu buveera kibakosa kitakoze okyogeddeko naye omuntu okweyambira mu buveera era munsanze mbadde ndi waggulu eri nga mbasomesa kibaleetera endwadde nnyingi nnyo okudduka n'omusaayi okusesema n'obulamu okufiira ddala era abaana ba mu kitundu muno nkyesanze mu clinics ezineetoolodde bafuna nnyo infections n'abantu abakulu ez'enjawulo kati ekyo nkibasomesezza ng'abantu nti omuntu yenna n'addamu okuba ng'akwatibwa ng'amansamansa bbi ne kasasiro tugenda kukozesa etteeka erya West Ordinance erya 1996 n'erya 2006 tubatwale mu kooti tubasibe kubanga obulamu bugagga ate lwoya lwa munyindo olwejja wekka leyanziza amanya nze Mukasa Henry Sempiri chairman wa project eno ya Kifumbira Environmental Defenders era nga ndi mukulembeze Mukasa Henry Sempiri. My name is Karen Jacobson. I am a professor at the university, Tufts University in Boston, America. And we are here, my team is here to do a project that will go on for a long time, many months, many years hopefully, that is funded by the American government. And we are working with Makerere University and also Aliguma Foundation. And we are here to help the communities clean the drains and clear some of the waste and garbage. And we are hoping that we can support the community to continue to do this after we leave. We are providing some equipment to help with that. And then the idea is that the communities will start working together to clean the community themselves. That is our hope. One of the biggest challenges here is lack of latrines. Do you have plans of assisting these people to get better latrines? Latrines and what to do with the waste is a big problem, not only here but in many, many cities. And how to deal with that is the biggest problem. The responsibility is the city. The city needs to come and dig the latrines and maintain the latrines. Because the latrines spill also into the water and create many, many health problems. We ourselves cannot build the latrines, but we are hoping we can work with the minister and also with KCCA and the government to encourage and help them build better latrines here. That is a very, very important piece, and that's what we hope we can help move toward. Any more additional information you'd like to share? I would like to share that we have such wonderful partners with Aliguma Foundation, who has been here in Kifumbira and also in Acholi Kota for many years, working very closely with communities here. And that is why we think we can work better when we have a strong community partners. And so we're very grateful to be working with Aliguma and also Makerere University. That is the only way we think we can make progress, is if we work with our very strong local partners. So when it comes to the polythene bags,